gwendi okwogerako. Nakano agiyebereremu abakazi tetukyagwa ddalu abasajja. Okitegeera. Ebyo byagwe ddalu, ekisooka nakano agitalina mpisa yeebereremu. Omusajja yenna naffe tufumba ne bajja baffe. N'ekikulu kyonna kya mpisa, toyinza kuba musajja mpi nga w'omucunga bukwaki. Bannakanwagi musajja mugonvu nnyo, musajja mulungi nnyo. Singa nakanwagi yalina empisa, oyo musajja teyandiwasizza mukazi mulala. N'empisa zaalaga kati, tetulowooza nti omukwano gwe gumu tulokuba yava e Bulaaya nga aludoba n'omusajja. Ti gwe gumusudde wabula buyisaabwe. Nkiwano yandiwadde tagenze bweru kukola ng'ali mu Uganda. Era omusajja yandiwasizza omukazi omulala. Wadde bandibadde tebalina ssente, okitegeera. Ebiseera ebisinga abasajja bawasa n'ekisinziira ku mpisa z'abakazi baabwe. Kati nakano agiyeebereremu. Omusajja oba yawasa asale puleesa kuba n'enyini talina mpisa. Kazi tukyagwa eddalo lw'abasajja. Akano ajabeeremu. Mukulu Emma, nabale kutuweereza. Nakano ajakalowoozo kemuwa. Yeezuule. Yeezuule nga ye. Asooke yeetegeere. Wana amala okwetegeera ne yeezuula buli kimu kijja kubokke. Buno obukazi bwonna lwali buno. Bukazi bwonna lwali bwe buno bwennyini buno. Baleba nakasamba mateke. Oba abasajja abakuba bagwayo ennaku zino. Abasajja abakuba baabulira wa? Abasajja baali bawuttula. Maama! Naye bagwayo ogwo gwali mulembe gwa bajjajja baffe ne bamaama baffe naye guno. Omuntu aba tannakusaako na luyinga wadduse dda nga n'emirango okubye. Hello Emma, we bali tuweereza. Nze Sophie okusinziira wano omwani. Ndi ku vidiyo eno eyankuba sheeyo. Nze mbadde simanyi nti eriyo n'abasajja be bakubira ddala babonaabona bwe batyo mu bufumbo. Naye ate kino kinsusseeko. Omukyala ne w'obeera ng'olina ku ssente, omusajja asigala musajja. Nze mpagidde nnyo omusajja okubeera nti nga yafunayo omukyala omulala amwewezaako ku birowoozo. Webale tuweereza. Mr. Emma, jebale kwebale emirimu gy'otuweereza. Webale weereza. Nze kimu ekisinga okusasa Mr. Emma. Banne nga bakugobaganya nnyo nkola bino okugobaganya Mukama Katonda. Lwaki bagobaganya nga kasasi? Nze nsiima busiimu mpeereza neeba naye musajja atoola byenna ku lwa nsonga. Nga bakugobaganya olinga kasasiro. Emma, we bali kutuweereza wano ku Uganda Lifestyle. Ngenda kuwa endowooza yange. Amanya gange nze jo enjoy love. So ngenda kuwa endowooza ku mukyalo ono kuba nange ndi nkuba kyeyo ndi Dubai. Ono akuba baawe. Nti abakazi abasinga balowooza wakola ennyo ssente g'emaanyi kubona omukazi yagamba nti bwadda yo ku kyeyo agenda baafuna ssente yeefunze omusajja. Ekitali kituufu. So mwenna abali eyo bankuba kyeyo, oba oli eyo ng'olowooza okola ssente zo omanyire omusajja ssente si yeefuga amaka. Okitegeera. Buli ky'okola sooka weebuuze kituufu oba kikyamu. Kati ono kyakola tamanyi yennyini yeyeegobera omusajja. Okitegeera. Okuba omusajja nga tamuddiza alowooza kyakola ky'amaanyi. Naye nga mu mbeera za byonna omusajja si mukyamu era musapootinga oba nti yafuna omukyala omulala. Waliwo omuntu afuna omukyala n'olowooza nti yali musobya naye omwami oyo teyali musobya. Era nze muwagira agende maaso n'omukazi oli gwe yafuna. Vwiki nti yamuwa emirembe ate yalina empisa. Ono yamanyi ssente ze zifuga buli kimu n'okuba nti nalukalala. To the extent yatuuse n'okuba Emma n'okumuyiira amazzi. Omuntu eyamuyamba kitegeeza talina mpisa, tatidde na kulaga bwerere bwa mpisa ze.
wabula azani kidedala. So nkubiriza bankuba kyeyo mwenna n'abatali bankuba kyeyo tweberelemu. Empisa kintu kikulu nnyo kiraga gy'ova. Sente zo n'amaanyi si bye bikola mu maka. Olina okubeera mwetowaze, okubeera n'empisa n'omukakamu. Ne oba ne sente ng'osinza omusajja, omwami asigala musajja. Kubanga gwe mutwe gwa maka. Buli lw'oyagala ofuge oba obeere w'amaanyi, tojja kusobola. Emma webale tuweereza amaanyi abagita Safi Awash. Emma, omusajja oyo, omwami oyo, asigale n'oyo mukyala we gw'akukuta naye. Beba nagenda basobolagane mu mbeera, abeere n'oyo omukazi gw'akukuta naye kubanga ono omukulu tajja amusobola embeera zizambirigo, embeera zizamiggo. Bwamugamba ndi njagala laava aba agyetaaga, bwamugamba njagala sente tewali kwekyusa. Kati omusajja naye abeeremu amagezi, asigale n'oli omukyala omuto gwakukutakukuta naye, abeere n'oyo asetolinge. Kubanga ono tajja amusobola, n'alabye naawe kennyini yakuyiridde amazzi. Mukama Katonda naye Emma mwana wattu abonaabona, ate walaba n'okunaaza. Naye nze kyemugamba omwami, nze kumanga agenda kusaidiza omwami, ekisooka yatwala ebintu bize atanyega, abeere n'oli gwakukuta naye. Ono amuwempi buli ndakika, yamufulanga bebi amuviire, kubanga tajja amusobola. Ate tebajja kusobolagana, n'obwanakola ate namwesibako nti amwagala nnyo, embeera tezijja kutereera. Analeesi abeere awo afuke ebbaaga ye everywhere ng'agamba tugende nga bagenda, awo ajja kuwumula embi. Naye bw'anagamba nti ayagalayo n'abano side dish, bajja mutta. Mwannyinaze Emma gyebale, kugamba otya gyebale emirimu. Aba abantu bwe batyo nga bannakanwagi abo bwe batyo, omuwajjamu kooluyi n'alema okumanyiiramanyiira bw'atyo. Omukyala oyamba ye akuyiira amazzi, abo bwe batyo bakubangamu kookoluyi, omukubamu ngalo n'alekeraho okumanyiira. Kisooka n'obujja ayina bungi nnyo, tebulina gye bumutwala obujja. Hello Emma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya gange bampita Zulaika Hussein. Kati nze mbadde nteesa ku oyo omukyala oyo nkuba kyeyo. Oyo nkuba kyeyo akuba omusajja, akakazi tekayinaamu mpisa yadde. Akakazi tekayinaamu mpisa, omusajja wagonjebwa, akakazi tekayinaamu mpisa. Nze n'abasajja bwe batyo nkyaludde obbalaba. Omusajja oyo ali ku nnomo oba akakazi kaamuloganamu? Teyeetaaga na kubuza akakazi akagobe, tekayinaamu mpisa yadde. Okuba otya omusajja bw'otyo, olaba amukubira bw'atyo mu kamera, kitegeeza eri gye babeera. Oba omusajja baamuloga, akakazi tekayinaamu mpisa yadde. Akakazi k'osobola okukwata okakuba obuyi, kamukuba tafaayo. Nze singa abadde muganda wange twali kubyako, era nze singa mbadde muganda w'oyo omuvubuka, akakazi kabadde tekasulayo, nze tekaddamu kusulayo okuva nga we mba nabiraba. Eyo yebadde ndowooza yange. Naye akakazi kisiraani kyennyini bannange, kisiraani akejjireko ddala, ate yeenyweze kubanga kagenda kumuloga. Tekayinaamu mpisa konna, kacungacunga omusajja. Omusajja akola akafaako. Ennaku zino omusajja bw'aba akufaako, tolondoola oba alina omukazi omulala, bafuna abakazi abalala n'akulekawo nga tasobola nakulabira. Naye kamusaba ssente n'azinoonya, omusajja atu n'akawa, kamukuba akuba, kamuswaza. Bannaye abasajja nammwe mulondoola, naye bannange baako yakajjawa? Emma gyebaleko, webale kuweereza, kasobole nti oli bulungi. Kati nze enteesa yange egamba bwe nti, Emma, era nga ogambye omwami yo ne mukyala we abo baveewo, ate n'olunaku lwennyini luno bandibadde batambula ne bavaawo, kuba oyo omukyala ayinza okubatuusaako obuzibu. Tebagenda kubeera seefu mpaka lwanaggusa kyayagala, kubanga omukyala oyo alabika alina ekimutawanya ku bwongo bwe. Ekisooka tawuliriza, yeeyita ow'amaanyi, okitegeera? Nze ngamba baveewo, era nga bw'obagambye baviirewo ddala, oba bagenda ne bapangisa, bagende bapangise ne bambe webale kulwana, webale kulwana lutalo. Emma dia, webale tuweereza, nsuubira oli bulungi mukwano. Obulamu gamba ki? Mwenna saalina seefu,
edigamwe baletuweleza mwena ba mikwano. Na ye, kumulamu oguvuddeko. Bananga abakyala twebuulirire, abakyala twebuulirire ebiseera ebimu. Nze ne waba mwannyinaze, ddala nga gw'okuba bw'otyo, bananga tetuganya ffenna tukuba ekyeyo. Naye ate abasajja tusigale nga tubawa ekitiibwa kyabwe, abasajja tubawa ebitiibwa byabwe bambi. Newankubadde omusinga ssente, omusajja n'oba omusinga ssente, still era asigala musajja. Muwa ekitiibwa, kuba bw'otamuwa kitiibwa, ebyo biba bigenda okuddako. Ebyo biba bigenda okuddako. Aba ateekwa okufuna omuntu agenda okumuwa ekitiibwa. Tomuwadde ekitiibwa olw'okuba omanyi nti omusinga ssente, bana ssente si yeefuga. Buli kintu kibaako n'ekifuga. Ate omuntu okusirika taba musiru. Ate n'okusirika si butamanya. Naye omusajja yasirikanga, bambi ne bakubanga linanga akuba embuzi. Nze banaye ndi ttiimu musajja. Bwaba asaze okugenda na mukazi oli agende n'oyo, kana kakazi kannaluwali nnyo. Tetuganye ffenna tufuuyibwa empewo ne mubaamu ekisukka. Ema webale tuweleza mukwano, webale tuweleza, tusima nye mpeleza nansamba Rita wane Dubai. Mbagala nyo, timu Byansi reloaded, mukama baku. Mkuru Ema webale kutuweleza, bambi nkulamu siza nyo, amanya gangeza na mkasa Farida gani wano Saudi Arabia. Na heba nanga vachala vannafe, mchala mnafe bambi, ya menye kanyo neecheyo, na yate, nalukalala nnyo nnyo banne muyombi nnyo omusajja luwa mukubeza empi nakyo bannange si kirungi kubanga badde agamba nti saagala bantu bokunkyawa naye bamukyawa era bwe balaba ng'akola ebintu bwe bityo bannaye twegendereza omukazi tasaana kuba naluwali bw'atyo ate omuntu toyagala nga kikumi ku kikumi kubanga kireetera abantu bangi okugwa eddalu. Minisita Emma webale tuweereza osiibye otya webale kulwana lutalo bannange. Nuno neterubadde lwangu, naye abakazi b'ennaku zino nze, Byansi w'ennaku zino yantabudde, abakazi oba baliko ki bannange naye ate ono asukkulumye. Buli kigambo n'oluyi. Buli wayingira ennyumba kuyomba, buli lwaggulawo kuba kulwana, kano kakine yeelonda. Bannange, kyokka Katonda yabawa abasajja abagonvu. Musajja mugovu, musajja n'omukuba n'omuvuma n'omujulunga n'atakuddiza. Naye n'osigala ng'ogenda mu maaso nga gwe tewetowaza kiki. Kaakati naye w'anaamala ng'akulimira Katonda nti abasajja baamubula kwezi neeyisa ze. Empisa ze embi ezisukkiridde. Awuza nja kufuna omusajja omulala nga yayisawo atyo ddala. Ayinza okufunayo omusajja omulala oyo. N'abamulabye bonna waliwo ayinza omwetantala. Abakyala tweddeko bannange. Abasajja basusotulugunyizibwa mu nnyumba. Naye ate nakye nali sisuubira kuba nali simanyi nti abasajja babatulugunya. Naye ennaku zino kisusse. Kiragira ddala nti abasajja mwattu bali mu mbeera mbi. Naye oyo omukyala. Mukyala muto ye aggyibwewo afune gye bamukweka okumala ekiseera. Ono omukazi waakiri amala okukkakkana. Naye nga omusajja tasobola kumalako kasita tamuyinaamu mwana omusajja asalewo yeesonyiyire ddala nakanwagi bajja okubeera obulungi. Ssebo Emma webale tuweereza. Assalamu alaikum webale programu gy'otuweereza. Naye bannange programu ya leero ng'eggwayo bannange enyeesisa. Omukyala mukulu bannange bandi mulese. Bandi badde nga baddingana ne baawe. Mazima ate bayawukanye bwawukanye. Kimpisiza bubi amazima. Mukulu Emma ne tiimu yo bannaye. Musiibye mutya kansuubire muli bulungi naye kye mutukoze ku luno Emma ky'otukoze. Amazima gennyini bukyangu okola programu nedda gana amaka gwogasatuludde. Gwe Mr. Emma baali bakwagaddeko gwemanyi ekigambo laavu nga bwezitowa. Naye omuntu atavaliwe nga laavu simanyi nammanya.
Oyo mchala nakano ajeti mkoze sebyo vyo na just love ayakala msaja. Na ye mkuru emo gamba mbu simanya abachala tulibanji. Simanya kamuagale kaba chala abalala abasaja. Gwechiku isa chichanga mazima dala weteke mungateza. Na ima mroza abachala fetu ina mazimu emu ino musai. Anze kurune no programu ye nyizi za tenze nzida banga nsise na ye kurune nyizi za mazima genyini. Toba demu enkanya era ne katonda chidapu. Mulo oza nti abakazi fetu ina mazimu emu ino musai. Fete turuma. Omusajja bwati omukyala agenda kunonya sente yakola musango. Omukyala ina lafu empitirivu eyekimemete bwati ayagala omwami. Ate nga amanyi n'okukola sente amanyi n'okukolerera future. Kyovola ba abantu basiraana ku nsi kuno n'osinkana abantu nga basiraana dda. Kumbe emabega waabwe waliyo emiziga gy'abantu nga waliyo amaziga. Olowooza oyo omusajja asobola kuba obulungi ddala ddala. Tekiriiyo. Tekiriiyo era abasajja abakaabya abakyala bw'ogenda n'obagoberera bulungi. Teriiyo afuuka success. Ng'omusajja yatandika ne mukyala we bulungi. Ku nkomerero myaka egiijo gitambudde n'amuvaako n'afuuka success. Kale ku luno Emma guno gukulemye go. Je baleko Emma gambo tiawe bali tuereza banange. Aha, leero kye bakoze banange Emma. Aha, bade ndudo commentinga naye banange. Omusama leero omusama oyo banange. Yatabuse nnyo naye simanywa. Era omukwano guluma. Tuvanze omukwano na gujja ku mutima gwange. Sagala ebintu ebisobola okunsuula k'eddalu. Webale nnyo tuwerezo tuletere ebisanyusa kubanga leero mbirabye naye ensese. Bituletera stress yafuge. Gambo tyawaswa gyebaleko mulongo kansuubire nti muli bulungi ne wikilifu mwebale tuweereza bambi. Naye nze nkubuulire. Yadde naye wabadde olereza nnyo omusajja naye abasajja balumya emitima. Ebbanga lyonna omukyala oyo lyamaze ng'ali ku kyeyo abonaabona emyaka 6 n'asigala sitiru era ng'akyalina oyo baawe. Essaawa zino n'amusasulamu ebyo tetuganye yalibadde n'omukazi we. Yadde omukazi oli yali alina effujjo naye kwagala kwe yalina okunja eri omusajja waswa. Lwakuba gwe tewakiraba. N'osalawo n'osalirawo omusajja nti kwe gambo linga enayo yamuwagidde nti ayawukane n'omukazi. Naye ekyo kye bayita okuyisiŋŋanya n'omukisa. Ky'oba osooka ommanya waswa. Ekyo kye bayita okuyisiŋŋanya n'omukisa mukwano. Waabanga omukazi oli yeyabaddemu omukisa gw'omwami oyo. Nkukakasa buli kimu kijja kuggwaawo. Oyo omuwala waba yajja lwa ssente zijja kuggwaawo naye ajja tambula agende era omusajja ye nga ye talina kusalawo okwe. Wamusaliddewo agenda kuddira omukyalo oyo. Naye abasajja bannange tetuganya abakazi tulina akazooli naye balaavu. Mugezeeko okututegeera. Okitegeera. We wamukwanira kitegeeza wali ojja kusobola okubeera naye omu bw'ati. Naye mugezeeko tutegeera yadde wamuwagidde nze kyannumye waswa bannaye. Wamuwagidde naye mugezeeko okututegeera. Ebyo na tebyalituuseewo singa omusajja oyo yagezaako okutegeera omukyala kikyayagala. N'asalawo n'abonaabona n'amubonaabonera babeere obulungi ku ssaawa eno n'amusasulamu ebyo. Katubasabire bannaye, katubasabire. Kubeera naye kennyini omusajja talina bwongo. Ebbanga lyamaze omukazi ali ku kyeyo myaka 6 talinayo yadde ka bebi awoza mbu tetulina mwana. Era bigenda ku endinga entiers tebigenda kubeerayo ebyo bilaavu byabwe. Yadde omukyala alaga nti ayagala era yazze nti lwakuba ssente weeziri. Naye we guba ng'omukisa gwadde gwa mukyala mukulu eraavu ejja kuggwaawo. Webale tuweereza mukwano tukwagala nnyo.
Sylvia from Saudi Arabia. Hello Ugandan lifestyle. Mjevaleko, ema jevaleko, webalo tuweleza. Njagala kutesa kunsonga ya kanwaji ne muja wene bawe. Kale na kanwaji, ensonga esokera kodala jesola kumwogera kote ali mukyala mulungi mumpisa. Taine mpisa enungi nekilala yakola ekyobusiru nnyo genda buna genzo okola wabwebwe emyaka ebiri nga sente aziweereza bawe ekyali kirungi yazimba nyumba bawe teyazikozesa mweki ebibi naye nakanwa ajiyenga muntu taine mpisa omusajja si mulungi omukube omuyise mu amaaso yakola ekyo yali agwana nnyo omusajja okumuzaako yadde omusajja yali yesamwagala omusajja yali amwagala naye yali tasobola kubeera naye lwa mpisa ze so naffe abakazi naffe tweddeko tulina okuwaako ku baba baffe ekitiibwa ate oyo nakanwaji mwanyini yasindikirizaani omukazi we yasindikiriza baawe okwagala omuwala omulala naye singa teyakolanga empisa embi ez'okuba baawe okuwa baawe amateeka agataliimu omusajja singa yadde yali ng'alina oyo omukazi wo owookubiri naye ng'ono omukazi asooka amuyisa bulungi oyo omusajja yali ready to return okuddayo ewaani ewanakanwaji naye nakanwaji empisa z'embi nnyo ya aswaza n'abakazi mulongo weebale kutuweereza bannange mukama awawo omukisa ogw'amaanyi kubanga tufunamu ekyokuyiga ky'amaanyi nnyo eri ffe abakazi oba abawala naye abakazi tuli bangi nga we wayogedde abakazi bangi nnyo naye ate abakazi be bayita abakyala batono nnyo kubanga omukyala kitegeeza omuntu agenda okubeera mu maka batono nnyo naye kati oyo omukyala teri muntu asobola kumutwala kubanga olaba alemeddwa omusajja omukkakkamu anaafuna golola Moses gwe banenkana naye okwekuba ebikonde kale kati abakazi tufune ekyokuyiga ky'amaanyi nnyo kubanga ne bw'oba ng'osaba Mukama Katonda ng'oli mukyala osaba musajja ng'ebikolwa byo bifaananawo ebityo Mukama Katonda tasobola kwanukula ssaala kati n'oyo omukyala asooka atule wansi yeezuule amanyi obuzibu bwe waneetegeera ajja kufuna amaka naye nga ku mutwe gwe teyabaddeko na kazooli yabadde mulamu bulungi nga ebintu abyekoze okulaba mbu omusajja adda ku saidi ye ng'ate ekintu yamala dda okkola ki yakyonoona dda kama kutuweera omukisa emajeebaleko nze mbadde nteesa kukola byansi gwe twalabye mu butuufu ema nkusaba ogatta abantu abo kubanga ebintu mukyala muto yabikola n'omusajja ayimini mukyala mukulu si mukyala muto okugamba nti mukyala muto asigaza omusajja mukyala mukulu adde nakagali abeereyo naani nga yagakola n'abbaawe nawe sooka okitunulemu nze nkusaba oddinganye yes ayina ebbuba ebbuba lyeddi naye ajja kukasana kuba ebbuba lyerimukozeseeza ffenna bwe tuli n'olowooza nti omusajja wange alabika ayinze n'okwata essimu n'omukubira n'omufuma naye nga bambi oluusi aba tayinze bbuba lyerikola eyo naye kakanya bukakanya mukyala mukulu addinganye n'ebbaawe so si kubagatuule Jebaleko mwami Emma zamanya n'eddoboozi mpitibwa Rose nga nsinzite eno Dubai naye abakazi abamu ebintu ffe tubyereetera omuntu ogenze ku kyeyo omazeeyo emyaka mukaaga bweddu myaka mukaaga kani imagine bannange abakazi ebintu ebimu bye tukola tulina okwebeerera mu omusajja obeera omusuubira kukola ki ate oli omukazi mukakkamu kati ng'aliko oyo omukazi ng'ali mu mutwalira bamaama be oba bataata be ng'adda ku eri enkushu y'omukazi talina wajja fumba nga takyusizza mpisa z'oyo oyo nakanwaji talina wajja genda bufumba obujja mulemu omukazi okakkamu otya ku musajja n'omukuba ng'omwana wo kati bw'alizaala omwana ng'abaana balaba atutugunya bwatyo taata waawe oyo si mukazi yali yalonda bubi
afuna oyo mukyala oyo gwalina namba bbiri ajja kwetegeera bajja kwezimba ajja muzaalira ave ku oyo agobe bugobi ntiisa yange. Emma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Uliyota mukwano ogamba ki obulamu buli butya? Bambi kulamusiza munange tukwagala nnyo. Emma, omukazi ogwo kirabika ni muraro ni mudwadde. Omukazi ogwo takumanya buvunaanyizibwa bw'omusajja. Takumanya omusajja ebiro byona biro omusajja. Ogwo mukazi omusajja ogwo amureke. Mukwano, mbadde eteesa omusajja ogwo mukazi amureke. Ogwo mukazi muto bambi ekikazi kikakamu ekikazi bakikuba kikakamu akiwahamizi ekikazi kikakamu tikine buzibu ekisajja tikine buzibu omukazi nakuba omusajja bwatyo namukuba nk'omwana namukubira omukisenge emyenda naziteeka omumizi engato nateeka omumizi ngobo takwenda omusajja agendewa aweru kasi omusajja ali arara nawo mukitanda omusajja amugamba omukasesere kanzo kora tufunde ekyokulya kasinyensa kaleko barafuna abaana mbaza kutahira ekitanda bakutahira ebya mukisenge nga ogw'omukazi tomukazi mazima ga ruhanga ogwo mukazi apana ema walayi ogwo mukazi abeera omusilaamu nitumusenda walayi ema onaba omukazi nakubira omusajja omukisenge bwe ninkwenda osiiba omukitanda onaafuna omusajja okusiiba omukisenge ema aa omukazi ogwo bamureke bambi ogwo nayenda okumukwana akamusigaho nayenda bwe bakumugamba bebi sweetheart abaabo nayenda abo amugambire sweetheart arare nawe omukasheshe omusajja adduka agende mbadde nteesa omusajja ogwo atwara ogwo omukazi omuto walebeje vide w'omukazi omuto ogwo naza ku kuba omukazi omurungi kokogwa omukazi omukuru ogogogogogo kureba okuba omusajja nk'okuba omwana walayi amasima garuhanga ogwo tomukazi woba okureba ogwo omukazi nomuteeka omunju nogamba ngu nyine omukyara omumaka ngaano oba nyine omusajja muno walayi ogwo nomusajja muno ema omukazi nakuba omusajja batyo nakuba nk'okuba omwana namukuba kwataha ngaabambe omukazi mbadde nteesa omusajja agume n'ogw'omukazi omuto mukakamo oliya n'omukazi atamudukaho bambe ogw'omukazi ogwo w'okumukuba taku omusajja abeera omusajja ebiro byona nikyenda omusajja obe ositama hansi omusajja yemeriri nakuba omusajja amatama yona yagazimbire nakuba omusajja engato pu ogwo tomukazi yatuswaza ogwo mukazi yatuswaza banange ogwo mukazi yatuswaza abakazi tibotye tukwata abasajja nitubakwata burungi omusajja tatawo kukuzaarira omwana kazaara omwana okagamba ogwo nitatagundi nimukuba otyo ngaabambe mbadde nteesa abakazi banaye katumusanyi w'omukazi kubanga kyo yakora n'amahano tekintu orare ebintu nibaasa kuba biri ogwo mukazi omukuru kubanga nkahurira nibagamba ngu yabyiha aheeru kwonka omutwe gwe gufungire naabaasa kubirugamo ahabwokuba taine bwongo bw'okumanya musajja wangye kamutwaze bati kamukore bati
Hey, aruguwa mwaka, taku manyoko ba kwato msaja, arugemo. Ngabambe ema, nareba na kwa hamizi, eshati yawe ya chisisa, ingatona ya chisisa, ema. Wacho tamu kuwaru ema, wacho tamu nyingi poka mkuwaru ya kasiki. Ema, tulikuwa tu, sorry ema, nagamba. Ema wana nje osasire oyizuke ngo Hadija simanyi nyo Uganda kubanga timba Uganda ohurira ema nenye kazabwe kazi ngontesa bwo kukunda program yawe nitukunda banaje tukunda program byansi koka nenye kaza Uganda batubona bakurira Hadija tindi Uganda koka nenye kaza Uruganda bambe ni ngwegera hagungu. Temukurira bambe ni ndumanya noru nyankore ndumanyi moka tonu. So ema mbate ntesa mkwano mkazogo. Omsaji amureke. Agumenogo mkazo muto. Mwebare mwebare redara. Ema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.